yaba asobolokezaako okumanya nti kamesejo okafunye wokasangulira era amanya ayina wano ebikozesebwa n'asooka abijjayo ofiisa bamusibye engegere ne babaako kye bookya bulungi nnyo kalina obwolekera ku ye kuba omulanga ebunyambe munyambe bamutadde wali bulungi nnyo ne basooka bengereza olujegere bamusibye tasobola na kwogera bulungi ageokuza amaaso okwekanya ala mama nyabo ne kabaka n'akaggala wetulijja otandikira akatundu akokubiri nabagamba vidio juni yanga bulijjo kombiza esiga zaffe bulambalamba studio Majestic Plaza level top number 21 voice ku stage ne musid international kisa shopa zake ne preferred plaza watch seka mpozi ne praise video kwa famous set duka namba 16 nabagambye Samona Beauty Products bafulumiza ekizigo ekipya kiyitibwa skin care Kings Possibet Uganda Limited HM Electronics mpozi ngogaseko naba Lions Motor Spares ne SPK Electronics mukama aba akumiri mwiraba wetujo tandikira ko kubiri